Mwebale kuwa nti mtulaba, yonaje msizi ndo kuwa nti mtulaba, naba tuuliza, tubagala nyo. This is an open talk show by Ntambi Jimsal. Ngenda kuwa nti mtusako, ebintu ebitambula mugwanga yatu Uganda. Togira ku entertainment, togira ku bintu ebigira mu maso, mu entertainment industry ya Uganda. Unakuwa lero, there is ongoing battle between Joseph Chameleone and Bobi Wine, whereby family nazo sobodo kwanti mze gatako mpona mpona. Now, Chameleone yakomye kuva Australia, and like Chameleone yakomye kuva Australia, yasobodo kwanti akula ko an interview ne media houses zeja locally kugatane ba YouTubers, and yabanda yogera kusoma nyinji. Chameleone up to now yebuza chiyakola Bobi Wine na ye tachimanyi, and Chameleone yafudeyo na gamba ntobori yao Bobi Wine should stop being selfish. Chitegeza achi botunira Chameleone simu sanyufu ndagamanti before Bobi Wine okubira politician one man no kubira wawali. It is because of their friendship. Chameleone yavuddeyo nga mkotinga. Yavuddeyo na agamba nti Bobi Wine yerabira mangu. Bwe bamukwata aluwasai yasobola okumanti ajja n'amulaba mu ensambya mu ddwaliro nga ali bubi nnyo tasobola kutambula. Chameleone agamba nti Bobi Wine wasn't his friend. Bobi Wine teyabeerako mukwano gwe. Bobi Wine yali si mukwano gwe nnyo. But because olwa mukwano gwali mu ndongo yasobola kuba nti agendayo, era nga Chameleone yagamba nti ne bwe baagenda mu struggle yali amanyi nti Bobi Wine tajja kusobola kumalako naye ssebo kyokola kibi nnyo ekyo, nti tajja sobola kuba nti oboolyawo amalako nabyo, because at the end of the day bijja kusobola okuba nti oboolyawo bemulakira nga byamulakira. Naye yamwewuunya mpola mpola bwe yagenda mu maaso n'okuba nti stage egwa, nti Bobi n'avaayo n'agamba nti omukisa enkuba bw'etonnya n'ekuba nga tetute stage, nti abo nno eba ya mukisa. So ng'akudana Chameleone yafudde n'amugamba nti watifu sawa zino Bobi Wine agamba yaliko naye oboolyawo bwe yeetaaga amaanyi ge noyina atagamuwa yaliwulira atya. Now there is a habit again a mass of Uganda nti Bobi Wine mbu bwaba like if he doesn't endorse your show mbu teina kubira successful, and Chameleone yasobola kuba nti beating those odds including Eddie Kenzo. Now muganda wa Bobi Wine omuwala avuddeyo n'ategeeza Chameleone nti sibukako mukwano tebakukaka oli yudo oli traitor, so bako ne wokoma. Mutunuliza yange ebintu njagamba bwe nti buli omu alina olunaku lwe, buli omu alina moment gy'asobola okushiningiramu, buli omu alina watuuka nga yeetaaga omukono gwa mone. Mu mwaka gwa 2020 Chameleone yali ku top emyaka gyonna, ng'oba oliawo abantu bamuvunnamira era kitebeeza okuba nti yakosaako ne Bobi Wine, naye ate baasobola okuba nti bareconciringa ne kigwawo. Olwaleero mu Uganda tuze tulaba abannabyabufuzi abalina kumanya nakulya ku mulembe gwa Dr. Kanukiza Besigye nti yali w'amaanyi nnyo, yatandika ebya boycott nti aba batuwagira temugenda mu bivulu byabwe ebivulu nebisala ba King Sa n'abasigaddeyo. But right now Dr. Kizza Besigye is nobody. So all I can say, Bobi Wine, it is your time to change, bro. But before anything, soka otulemu tolumya bantu balala, because abantu abo tomanya oli betaaga. Nti olwaleero omuntu ajja kubeera agame Jimsal era bikiriki, but time will come nga Bobi Wine yeetaaga abantu abo. I'm not saying Chameleone is perfect, no, but Chameleone is not perfect. Chameleone tatuukiridde ng'omuntu. Chameleone asinga okubeera n'empisa ennungi era siziyinza agamba nti oba mulungi nnyo, but
obase Uganda ngabe bulino kubantu bugatta abantu bali bande okubantu bakwatagana ne batesa byonne byaliwo ne bivao because at the end of that day tolina chovako bwobamba osaze kubantu oyamba muno tolina chovako gwandaba Bobi Wine tolina chavako kuyamba Chameleone obano kumusindikira ka message because ekima Chameleone kwe kubantu Bobi Wine tiatwala buvunanyizibwa kubantu akuba akuba esimu oba okukweleza message ku WhatsApp oba okukola ki nga stage ekudde ate naye Chameleone yagamba nti yatwala buvunanyizibwa n'agenda n'alaba Bobi esamya mu ddwaliro n'agamba nti palaso n'amwegattako nibagenda ne bamulaba if it wasn't Chameleone oba lya palaso nati yali somode kuba nti agenda so before anything brotherhood and friendship bino kuba nti bijja maaso Baptist time Jimsal and open talk show katukomewo.